Mwabale kwe kumira kumkutu ogwa Ugandan lifestyle amanya nze sega wa amorishit. Mbagala nyo na jemu sinzi lo kubera nga mkubera. Nambe zira wansi kujanjaye wabalade wa ulcers, pressure, sukari, omugejjo, amanya agali bibuka na basajja nkusaidi ikisingi debita ambula bulungi. Dagali nyo lya abo na wabwere ugwa nga lija kubera nga likutuka ko. Wiki yonayina yonayina esani kidwa amawulire ga Acram gumisiriza. Oyono no, ye mwami owa Ajat Kulusum gumisiriza. Mbafu mbiriganwa ne baba uwa nebidada. Kati mumbera bweti, mkazi watu abadde yakakoma okuva e Canada gye yagenda okutetenkanya obulamu. Mawulire ge yasanze Uganda. Asi malonji na kama na wakubadala ganti ya kiliriza nyo mbawe. Ne waluwe ebintu mu butuufu byotunuulira ng'olaba amaka biga kubyemu ebituli. Kati Akiramu abadde agenda ku radio, TV ne YouTube channels ez'enjawulo. Amunne nga yeewozaako ku nsonga ey'okuba nti nno yakwatiddwa n'omukyala mbu yamugidde e Jambia. Wambagamba yabadde malaya, yabadde amuguzi n'alemerera omusasula, n'ebirala bingi nnyo. Ye agenda maso n'okubeera nga yeewozaako. Agamba nti omukyala yamusanze ku ssaawa 10 ez'ekiro n'asalawo okumutwalako. Oluvannyuma biina awo byagendedde awo wakati awo mu lugendo statements bwe zibeera complicated zaawa. Ng'alaga nti bagenze ate awo ne bagula strips okwekebeza obulwadde bwa siriimu. Ne babakebeza siriimu ate mbu babakeberedde 5,000 ate ebintu ntuwe ebityo ate story egenda kuddamu okulaga nga ate batuuse ewaka ate mu kubeera ewaka ate Akiramu n'alagirira abasirikale ono mujje mu musange wano ate omukyala mbu ate simanyanga yakubidde abasirikale n'abagaba omusajja abadde agezaako okunkwata ate nga Akiramu yabalagira kwegamba ebintu ne bibeerawo wakati nga tebikwatagana nili tumaina furaki tebikwatagana kuba ye yasobola tubuulira story yabaddewo kosa n'oyo omukyala kati ye story ejawa bwetyo bwetambula naye abantu ab'enjawulo bagenze maso n'okubeera nga bamuwa amagezi era mu bamuwadde amagezi ne Bajjo yabaddemu Bajjo nno mu bigambo bye yagenze maso n'okubeera ye nga muwa obukodyo bwateekeddwa okukozesa singa aba ayagala okutemesa. Okutemesa kwe kugenda ku luguudo n'okula malaaya. Kati ono bw'ati mwegeze maso n'okubeera ng'amunnyonnyola. Abasajja mwenna mbagamba tukolanga ensobi okwesiga omukazi gw'osanze ku street n'omufula mukwano gwo n'otuka n'ogende waka. Obuliri bw'ewaka tebwewaka mukazi atali nnyinibwo. Ekituufu. I support you 100%. Ebintu ebireeta ebisiraani mu kika. Ate abo abakazi baba ba bupiira. Bw'omala omukebeza, yambala akapiira, akapiira kakuyamba obutafuna kisiraani. Bw'oba oyagala okuwangala mu nsi. Ate abo abakazi babatwala mu looji oba mu mmotoka. Ate abakazi tebabatuusa ku ntikko. Tusomesa amateeka ago. Amateeka ago tugakooye. Tukooye amateeka ago. Tukooye amateeka ago. Mpuliza ku BTF. Ebyo bigamba Akiramu. Akiramu bw'osanga omukazi bw'atyo. Tomuwanga nabudde kunyumya naye. Gutuukira ku kizibu kyo. Oba waideide dda yambala akapiira ate basuka dakiika. Mukasa. Mpuliriza. Bajjo. Bwe mba nsomesa ntwo. Wuliriza. Okusinziira ku Akiramu. Gwenga gwe. Akiramu nabi. Bamulwana oba yakikoze kakati saga to be clear incidents yaliwo sina tiyamu ayinzo kwati yamuko basanyuka ku bayinzo kwati basanyuka kwa sali yo bayinzo kwati bena jivala kane the mere act inti bantu kisane banyumya na bagenda paka waka na kumusai kakati nze Bajjo waka yo muntu omugezi sisula kwesiga muntu sawa 10 zakiro ne muntu ala ne wange jensula 10 nemu sisobala chikola umanyi wacha lumbaga anti Bajjo asula mu motoka tutu wala bantu nange tontu wala ngako mbuna chef gamba kaye buzuza buzuza waluwe bintu ebyechi yayi ngabikoma mu moto katusula nyumba yonne iyo ko jiingizanga mu muntu goto bayinzo kuba omusambwa ayinzo kuba lubale goyinzo kuba muzimu nti kaye bino on a serious note ka sibi akusaga to wesiganga muntu goto manyine mufuna imbozi yapo tayiti imbozi ujijawa na dale yo kwega to kwega ojanye kampala yo na ejuda abafere
Mzajagala unamosi indikila state agent gagenda kumpa butua. Mm. Afu indikila afu semu kwa anogo ange. Nenga atesi mwa time. Chamanya. Omuntu baku manya antika hiva kusindiki dembega. Gwa huli za biyaku kago tute kayo bibio. Mm. Kwa kata chisere che chandiba dechi obutufu. Inginia. Yandiba ita wa mkazu yobude. Babaya alikoru vale wa Bajjo. Yandiku mye mumoto ka. Kati wali wa mkazi nga wa mumiti nga masimu ino gajako. Mm. Ni wa mkazi nga tagenda mloji nga yagwa mumoto ka. Nemwa munga iye taga loji nga suwa mmotoka. Nemwa munga mkazi iye taga ugende waka. Kumanga tambuja mbala baba anji. That's why inagabie. Chine chikazi chata do mwana wa social media. Mm. Chako zensu vijia chijio kufanga chenjusa. Mm. Uyumana basura mune nemwa mtema kwa mtu nemwa muamba. Mm. Uyumana tanatuka genda kutiki tuko. Yeah. Umayika tia. Umana wa mtende kusocial media. Umana wa mtende kusocial media. Kati chukula kaba mpane. Mm. Mani social media yene mara munyo. Ne social media taina future. Mm. Kati chukula kaba mpane. Buka matabuda wane vichi jubisa jubisa. Ne chis ending up nga chiri mkuta bulambuwa mwana wacho. Umanyoto bani naba labi nga baga laku wamba yu mwana wangeba nnumia. Mm. Gano mteka kusocial media. Mm. Umanyoto bani nazara bakaza abalogo nga basa ulokurugo mwana yonafu kama ube. Chito. Umanyoto bani nomu kazi nga baga Butuli kola butuli funa ekintu ekiru mabajjo ku mutima tujja mukole kya mugozo okwato mwana omuto nota future lwa amalo mm. namwe abasajja bakayo mamu kwana mukwane kirasi za bakazi na bakazi benazala mte bamenya na kummenya mm. walo mukazi gozala muno ofuna emikisa namu lodi sala mu bikaze ebyo kukubo ebyo byakira mu byagamba byasange so, oba mm. wetid the future nte eche kikazi singa accident enenji funa olubutu ke kizala abana abaomba tutu Akramu kakati chemba gamba mwenna mm. ze sola kusaira Dr. Akramu musango okay. kubasi manchi akoze echi naye manya bikaze ebyo bibaya abakaze ndako zino ba kama businessman baferi kwa nauli anti ya gala milioni zikumi aja kulikodinga mm. aja kuata new disizo aja kuswaza kwa nga chikazi so. Nauli deche chikazi nga chika nani neka video kena lebenga chini na set up haba chitegena no msilikaro ya limu niru chitofu biga nebipanga abantu nebiga katugele ulukono kusula mkate wanyo yaka yukati wala wakuru kilu kwa miyake itane chitofu bali ndabu nizi time yetu uke yebe nina kwa hivyo mtu ya kusiba kwa musango bali ndokole yensu vye mutu kwa kuteke yo kakati kwa mtu ya nabu manyato sanze ebintu mtu webityo bambu gezi gezi ngomu wana umu sota bikome mmoto kana mloji ate esimu muzigi angako ate mbambu teseza sente gochwe sente chigene tu damina kusavinga simu yacho kani mateka gafugu wenzi kani amumbera wecho anze ndoo za kumuno ndi guneno omanyi amazima galwa uo kuzuka na ato bulimba butambula nyo so kati Mwami Akram bobango okimanyi nti byoyogera bye bituufu nze ndowooza wali badde osirika kubanga kiriza gaana amazima galwawo okuvaayo jona akoma okwogera buli muntu akusekerera buli akuinterviewing alabira ddala nga byogera tebikwatagana osobola okubanga ebimu byoyogera oli mutuufu ne hata nojukira anti statements ze basoso okukola zabadde mu bulanda kati nga toyina ngeri gy'oziteereza mu kwogera kituufu okuli kugenda n'obulimba bwasoso okwogera so kisingako nova mu kamera obwenzi abantu babukola ate era abantu babawayiriza enkya n'eggulo so mu mbeera bwetyo sisubira okuba nti gwe serebu asingayo wagwa tekeddo okubeera ng'oyogerwa konti kye wakoze kya kitalo nnyo wabula tegwa kifuula okuba ekyamaanyi olw'ensonga nti ogenda okiwanvuya kati batandise kulabanga mu nakatemba leero n'oyogera kino ekya n'oyogera kiri kino kikwatagana kiri tekikwatagana n'omuntu akujjako interview agenda ogikujjako ng'amazima agamanyi ate n'otandika opalapalanya kino n'otandika opalapalanya kiri ze ndowooza abantu baneeno tebalina kye bagenda kugattako naffe okumanya oba wayenze oba abadde n'omukazi ne muvaawo naye tebitugwatako tebitugasa wabula kiri kukuma kitiibwa kya famire yo na mukyalawo ebisigadde ffe twetaaga kumanya obufumbo bwa mu butambuza abantu babiri era mu bulimu abantu babiri toli mu bufumbo lwa abantu oli mbufumbo lwa mukyalawo kuwa salawo n'omulonda mu bangi ne mubeera mwenna so jona akoma okunyonyola public yegenda kubeera nga ekusunga n'okusekerera nyonyola mukyalawo kyalategedde oyongere omunyonyole kyalategedde era omunyonyole bw'ona nyonyola abantu tetujja bitegeera ate tekitukakatako kubitegeera
we sorting this is government.